kwekubira kadama tv olwaleero tugenda kwogera ku kintu ky'abaana abalina okubeera nga bakoma we Uganda. Embeera eno bannayuganda bonna gye bayitamu ebweru tukimanyi nti mbeera si nnungi, wabula enkya tusuubirayo ennyonyi ya Emirates okubeera nga egenda kuleeta bannayuganda 2008. Enkya bannayuganda 2008 bagenda kuva e Dubai. Tugenda kubanga tubatuusaako amawulire ago. Essaawa zegenda okutuuka yatuuse etya, baani abagiddemu? Nnyo okusinziira ku Minisita Sam Kuteesa, agamba abantu abagenda okugira ku nnyonyi eno abasinga babadde ba business people, ababadde babeera abali stranded, ababadde bali stranded e Dubai. Nnyinza okugamba nti nja kusanyuka ate nindeko okusanyuka lwa nsonga ebintu bibiri. Nalisuubidde ennyonyi eno egenda okutuuka enkya yalibadde esooka kubeera ng'ereeta bakadaama abalwadde, bakadaama abaamenyeka emigongo, abaamenyeka emikono, abalwadde emitwe, abagube eddalu, ne bakadaama abatakyasobola kubeera nga bakola. Ekyokugamba nti muzza bannayuganda babadde bakola emirimu gyabwe well and good, kirungi. Naye nze ndaba mutunuulidde nnyo ekyokugamba nti ono y'asobola okusasula. Ekyokugamba nti omuntu bw'ati y'asobola okusasula, sooke tufe ku baana abagenda okusasula. Baana eyo si ye point. Musooke mutunuulire obulamu bw'abaana abali mu buzibu. Mutunuulire kadaama. Kadaama mu bankuba ki eyo? Nze gwe ngamba ye muntu w'owansi. Ye muntu w'owansi. Ennyonyi esooka eyo yalibadde nga bannayuganda abakomawo bakadaama. Mugambye mu wiiki bbiri ssatu, wiiki emu bbiri ssatu, waliwo abalala bagenda okubeera nga bayingirawo era nga bava mu UAE. Nze ngamba gavumenti mufuddeyo kitono nnyo oba temufiiriddeyo ddala ku baana bano bakadaama babonaabona. Muwulira wano amaloboozi g'abaana nga babonaabona, abawalabu batandise okubeera nga babacunya, babasayiningisa contract ze batalina kusayininga. Mwagala baana bano batuuke nga bali mu buzibu, mwagala kuzza keesi, mwagala kubeera nga muzza mayiti, kiki ekigenda mu maaso? Bane njagala mbabuulire, abaana bano bali bubi, abaana bano bali bubi. Ennyonyi esooka yalibadde nga ennyonyi eyo y'abakadaama. Ennyonyi esooka yalibadde nga y'abakadaama. Emirates egenda kuyingirawo, egenda kuleeta abantu ababadde bakola business. Ni abantu bano aba business tebali bubi. Mwami Kibedi, Ambassador Kibedi, abantu bano tebali bubi. Abantu bano tebabadde bubi, basobola n'okuaffordinga accommodation ne hotel gye bali kuba ssente baziyina. Waliwo bakadaama abalwadde, waliwo bakadaama abamenyese emikono emigongo, babosi baabwe bakyunya, contract ezaggwako. Musooke mutunuulire abantu bano. Bw'otunuulira Daily Monitor, mwami zaake Wannume Kibedi ogambye nti abantu abagenda okujja bibana abantu ba business people, n'ogamba abantu ababadde mu transit, abantu ababadde mu short stay oba short leave, abantu n'abantu abaluzinze emirimu abatono, era okitadde waawo abantu abatono abo abaluzinze emirimu. Ddala mu butuufu bw'olaba omuntu ono yagenda ku short visa, abalina bu short visa oba short stay, gw'olabira ddala omuntu ono alina obuzibu, yagenda kubeera nga yeesanyusa. Tegeera. So ndabira ddala nga ekintu ng'ekyo akiri nti tuyina okubeera nga tukyegendereza, tuyina okubeera nga tuyamba abaana bano bakadaama. Tubazanyidde voice notes, tubalaze video abaana ababonaabona, naye kirabika nti temunnaba kubeera nga mutwala abaana bano ng'ekintu ekikulu. Registration zammwe mwaga abaana barejistalinge, temwabawana ngeri gye barejistalinga. Netuvayo nga Kadaama TV neteekawo na video namba, netulaga abaana ngeri gye barejistalinga. Ekintu kyonna oba process yonna bagikoze y'okurejistalinga.
ate nga kye tutakkirizigana nakyo ngaffe Bakadama TV abaana bano tebalina kusasula. Banne muli emugamba nti anze nja kusobola okusasula njakola bwe nti naye jjukira nti ennyonyi ennyonyi jjukira nti wabeera obutebe obwo busatu nga mutuula abantu basatu basatu. Obutebe obwo temugenda kutuulako bantu basatu, ogenda kutuulako omuntu omu. Kitegeeza olina okavalinga ssente z'abana abantu abalala ababiri. Kuba jjukira entebe ebe badde tuddeko abantu basatu kuba bagamba tukipinge amabanga social distance. Kakitegeeza entebe okubadde kutuula abantu abasatu tugenda kutuulako omuntu omu. Kati ticket olina okubeera ng'osasula airlines ne airlines emuyina be muyambi. Abantu babawagidde okuva emagulawo airlines naye temuyina be muyambi kuba nalisuubidde nga Emirates nga Ethiopian Airlines engeri bannayuganda bye babadde babawagira nga tewaliwo eno COVID. Mwali buddeyo nammwe ne muteekayo ennyonyi nga ttaano oba mukaaga ne mugambye za bwereere. Ne airlines zenyini nyini nyini temuyina kye muyambye, temuyina kye muyambye muntu wa wansi Kadama wo wansi temuyina kye muyambye. Ebbanga Bakadama bano lye babatwalidde ze babawadde ssente nga bagenda ebweru. Mwali badde muvaayo n'ennyonyi nga ttaano ne mugamba buli nsi tugiwadde ennyonyi ttaano kale ne bwe zaali badde bbiri nti zigenda genda nga ziveeyo. Muteekamu muteesi mafuta na kusasula abakozi ate abakozi bano bumu basasulwa buli mwezi. Ne airline tewali airline yonna yavuddeyo kugamba nti eyino gundi ennyonyi zigenda okufulayinga for free. Nga nkyavudde ku kya gavumenti okugamba nti nayo teyambi. Naye ne airline zenyini temulina na offers. Ssente mmeka ze mukoze bannayuganda kubajjukira ebbanga lyonna twali tulina nnyonyi wano ezaffe nga bannayuganda. N'enzira ku Uganda ne airlines ennyonyi mwagula zaaki? Mwagula bimuli nti mulina kubiteeka ku kisaawe ng'okwo kubeere ng'okwo. Temusobola kufulayinga nnyonyi ya Uganda Airline n'esobola nagamba nti negenze Oman nevaayo n'ereeta bannayuganda negamba nti egenze nezigenda jona oba tuyina na mmeka oba ttaano oba mmeka simanyi mmeka ze mwagula. Naye ne mbeera nga musobola okufulayinga ennyonyi ezo nezigenda mu nsi ezo nezijjayo abaana ababonaabona. Mutunuulire nnyo Bakadama bano ababonaabona. Ngenda bwongera n'obba pulayingira voice z'abaana ababonaabona abayita mu buzibu abali mu buzibu obw'amaanyi. Ngenda kuzibateerako ndoza nazo muziwulire n'ebintu bino mbiwulira. Mbadde mbasaba mujje pamba matu. Bakoma well and good bano be mugamba simanyi ba business people baani biki. Temutunuulira abantu bano kituufu nabo bakomewo. Naye musooka omuntu ali mu buzibu, sooka omuntu ali mu buzibu, ono atali mu buzibu ajja kujja oluvannyuma. Enkya tugenda batuusaako video oba tugenda batuusaako information ey'abantu abajjidde ku nnyonyi. Era njagala mbabuulire nti abantu abajja bwe twabagamba abaava Afghanistan abaali 91 twakola video eyo abaasooka okuyingirawo 91. Aba abantu abaali 91 temwalimu muntu yenna Kadama. Temwalimu muntu yenna Ssekadama. Abantu abo baali bakolera bitongole. Era omuntu akolera ebitongole nsuubira mumanyi kye kyapeninga. Tasasula wadde n'ekikumi ekitongole kye kikola ki? Kye kimusasulira. Buli kintu kyonna ekitongole kye kimusasulira. Ne bavaawo ne bagenda ku Arch Apartments. Abantu bano bali mu Arch Apartments entinda. N'ekikwewuunyisa mugamba tulina okubeera nga tutestinga COVID nga tetunnavaayo ne tutestinga ku nnyonyinnyonyi nayo neekucekinga n'obwo obuuma bwabwe oba temperature ne muvaawo ne ku kisaawe ente ne babacekinga ne mugenda mu hotels ze mugenze nawo ne wabeerayo abasawo babacekinga. Well and good. Bwola amawulire agaliwo agatambula kaakati mugamba abantu ku bantu 91 abaava Afghanistan kuliko abantu 11 abayina abwe bazzeemu ne bacekinga abamaze okutuuka ku hotel nga bayiseewo ennaku nga 3 ne babacekinga abalina COVID. Kakitegeeza basigaddewo abantu 8 abalamu. Kye kino kye kinneewuunyisa. Kaakati muvudde Afghanistan babacekinze muli balamu. Muzze ku kisaawe gye muveeyo ku Afghanistan ennyonyi nayo neekyekinga nti muli balamu. Ne mutuuka wano ku kisaawe nayo ne babacekinga temperatures ezo zeezo era ne basuubira nti muli muntu yenna mulwadde. Ne wayitawo ebbanga aye ne bagamba nti ate bantu 11 bakoze eki balwadde. Kakati weewuunya nkyewuunya obulwadde baabufunira wa? Awo kye nkyewuunya obulwadde baabufunira wa? Tuli happy nti no 2008 mugenda baleeta
wera nguneya tetugenda kudda mutfulumya mauli nga muga mulimu nabalala abalwadde kuba emu ku nsonga gyemu wa omuntu ogenda okubeera nga bakujja mu nsi eyo kujeno oyina okubeera ng'oli mulamu era oyina okubeera ng'olaga n'ebbaluwa ekulaga nti oli ki nti oli mulamu kakati benveri nga waliwo ebbaluwa endaze nti ndi mulamu nengera ne ku kisaawe ne bancekinga nti ndi mulamu ne ntukula ne ku kisaawe ntee ne bancekinga nti ndi mulamu nengera ne ku hotel first day ne batucekinga nti fena tuli balamu ne wayitawo ennaku bbiri ssatu nnya ne mugamba nti ate kano abalala balwadde njagala kumanyaawo obulwadde bubeera omuntu oba ofuniddewo obulwadde wano kuba okubeera nga tuyingiza abantu bano nga tetunnamanya n'obulwadde babufunira wa ndaba nga nakyo kiyinamu obuzibu tusooke tumanye nti ku transit wano obulwadde babufunira ku nnyonyi mwene empewo ebeera yeewujja bano abantu oba pilots oba bano abakazi abakola mu nnyonyi be babeera n'obulwadde obulwadde babufunira mu ttooyi mba njagala tumanye ne process eyo nti abantu abavudde mu nsi nga balamu ne batuuka e Uganda ne babeera nga balwadde tumanye kijja kitya okubeera nga balwala balwalira ludda wa kuba bwe kibeera nga 91 abantu 91 bwe mwaleeta kati mugamba 11 ku abo abaava Afghanistan babakyekinze bazimu ne babakyekinga nga balina obulwadde kakyegeeza bibiri nga 208 abagenda okujja we expecting abantu nga 3 roughly omugenda okujjamu nga balwadde omuwendo gubeera gugenda gukola ki gweyongera tusooke tumanye n'okumanya nti abantu bano obulwadde babufunira wa kuba nzi ŋŋamba nakyo tekigasa kubeera nga tujja bakadaama oba basekadaama mu nsi ne tubajjeeyo ne tubaleeta wano Uganda ate muno omugamba nti naate mulwadde ng'ate abadde si mulwadde akyekinze si mulwadde alinnye ennyonyi kuba jjukira nti flight eyo tutwogera ku flight eya between 8 to 13 hours hours ezo ko omuntu z'offlying dde okuvaeyo okujja eno ne bwe tugamba 24 hours nti obadde mu transit olunaku lulamba saawa 24 obulwadde obufunidde ludda wa mu transit wano kati nkubamu akafaananyi nga kati nti oyisenga okozeseza Ethiopian Airlines ogenze ku kisaawe Addis Ababa engeri y'abantu gye babeera abangi awantu awo abantu bano we bafunira obulwadde oba nedda ensonga eyo twali gitunuddemu obulwadde buno buvaawa tugenda kugoberera ensonga twabaleetera omuntu omu eyajja naye n'abawa voice note ye arch apartments ziri ntinda nazo batuwadde n'ebbeeyi ez'okubeera ng'abantu be bagenda okusula nazo bazitaddewo classroom batulaga oba twabalaga obutanda bwe bagenda okusulako naye paka kakati tetunnabeerayo oba tebannavaayo tulagira ddala wa wennyini bano abantu abatalina wadde n'ekikumi bagenda okusula naye nga ndeka ensonga eno ey'abantu abakomyewo tubasanyukiddeko nnyo bannayuganda bannaffe bagenda okukomawo enkya ebibiri kinaana okuva e Dubai tubaaniriza nnyo mu nsi yammwe naye nva waggulu nga ŋŋamba gavumenti tunuulira nkuba kyeyo ow'owansi nkuba kyeyo ow'owansi kaakati kaakati gwe twali yeetaaze okubeera nga yasooka okujja ye kadaama yakyasinze okubonaabona yalina obuzibu yalina okubeera nga kontrakiti zaabwe zaggwako mutunuulire ebintu bino bannaayi neeyanziza nnyo era nsaba gavumenti mwongeremu amaanyi n'amagezi kuba kadaama bano ababonaabona.